Uganda, Byogere. Sebo mbade kuno nyako kunsonga za Lumbuye. Ati nsonga za Lumbuye nze nina kati. Lina yoku info mutono, mwatu gamba nti passport yali ya guwako. Alimu embassy. Ya Lumbuye. Ya Lumbuye. Eee. Lumbuye ya manipi ya vya passport. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kali. Oli kumukutu kwa Uganda Byogere, yena jesinzi lukua tenga otuuliriza, otulaba, mkubilizo subscribinga, okusharinga, commentinga, sakuna okubunyisa mukutu kwa Uganda Byogere, tuga mantu ina ya mubuli mbeira, yokola analysis, okunonyereza, okuvumbula, sakuna okuwe mbozi sali za abulijo, nse kakalamu the answer, abatulaba, sakuna abatugoberera, njagala lukua tenga mbategeza, ntituliwa mwene banafa wa NHK, Herbal Products. Bano banafe baina product ejo kuyambako gwaina atawanyizibwa UTI nendwa denda zikwasa ezikwatagana kubye ebi kikyala sako ne na basajja betago kubatenga adlang bakaita ka manicure oba menicure aha so osoro kubatengo wafuna kuno timsamu 82 12 18 91 noti msamu 8 2 12 18 91 ne noti msamu 5 2 85 abiri munana NHK abo product basangibwa buluba ku Mitiana Road osoko kwatengo batukirira ne bakuyamba tulina bo ku board ebitambula tebina bakusirikiriramu eranga biri ku muntu omulumbuye Lumbuye ngai nabagamba nti Lumbuye yafuse Lumbuye yatuse kuno kati ekiri ku mimwa gy'abantu security organizizo nazo neza Uganda bagamba kimu tiri yakubye ku Lumbuye kya mulubaali tiri yamukubiyeko kya mulubaali buli omu amwegaana era buli omu mwetegefu kubatenga alaba ku Lumbuye ku bifubu tukeyo batugamba nti onalebo zake baina kye bakoze okuyambako ku Lumbuye mbu okufuluma eggwanga lyettake na yolekera egwangira Netherlands sina chindi okubanga bali munte kate kubatenga ebibiri ko ebimu kubyo okubatenga bamufunira asylum obo butu obubudam mugwanga ya Netherlands kino cyo kirimo kirimo mbere wetegeza kubatenga tukiriza kumuramo kugeza ko kubatenga gutambura but security organi duliyeri kuna kulina bawako ko ku mwogezi wa CID omwami Charles Twine na tubulira ku mbeera nga weri era nabo kibesunga okwatenga bafuna Lumbuye Fred Lumbuye okumufuna mu mbeera bwetyo nako olwaleero polisi ya Uganda esinzire naggulu ku kitebe kya polisi naggulu era nabo bavuddeyo ne bategeeza nga we beteeseteese okubatenga banoonya saako n'okubatenga okuteekawo fayiro zo nazo ne zikwatagane Lumbuye baziyina emisango 15 ne basobola okwatenga bagimuteerawo egimuvunaanibwa na ye Lumbuye agenda okwatibwa batugamba nti yali agenze kwembase bitambuzibwa allegation zigamba nti yali agenze kwembase ya Uganda mutake okulini winga passport mbu kye yali agenze okukola kyono kiteberezi kiraga nti wabanga mu embase abamu bagamba nti mwakyali era nekyali kimututte nti yali agenze kulini winga passport kino kiba kituzaayo ko eri ku mwogezi wa internal affairs dala kitufu bafuna koko ku alert yonna eraga nti wali olinyo oba kulinyo winga passport kono ko ali kugenda mu maaso nga kugenda kuva owa mwami amanyidwa nga Fred Kajubi Lumbuye oba nedda mu kaseera kano esimu gye nkubye badde genda direct owa mwami Jacob Siminyu ono ye mwogezi wa internal affairs ministry obe kitongole kikwataganya ku bya passport byona bino okutwalize wamu mukibanyi bulungi nnyo buli ali e Bulaya yali akiyisemu ko kubatenga atuke yo jali so omwami Jacob Siminyu wetubadde tuogereziganya naye omanyi okubira omuntu ebiseera ebisinga oba osubira quick reaction kubanga Lumbuye buli wamu agezeza ko kubatenga atambula everywhere era buli omu ateeka okubanga ategedde ku ki ekigezaako okubatenga kitambula ku Lumbuye unfortunately kusinzira ku mwogezi wa internal affairs Jacob Siminyu na yeta confirming nga kitufu echaliwo
mumbera bwetyo ya yatugamba nti embassy yali alina oyaline yasigada authority yokubatenga handlinga lumbu cases ya Lumbuye waba nga yagena nanonya ku passport ye naye nga iyo omuntu taina information ye nera ganti bali baliko in touch ne Lumbuye oba internal affairs yaliko mu alert yo nera ganti waliwo omuntu yali agala okuniwenga passport ninga ate kya buntu omuntu okumanya ti passport ye inatero okugwako na asala wajiri new wingi. Ila advise ya asaze wajituwe. So kwa tenga tujuhuli iliza baganda feme na jemuli. So kwa tenga ujifuna. Tuchari wakati mkunoonya Lumbuye wali ya watufu. Ila umulimo gwafe tuchagukwa liradalu kumanyisa wali ya watufu. Kubanga tuina abantu bangi nyo awali mawanga genja ulubati. Bati ya katinuku ugele chigambo Lumbuye. Yo wange Lumbuye alirudda wakugamba nti omwana wa foli ali mu nseri endala. Wamu ulizaka aliatia. Echeno nechitula ganti fawa ino kwete kako mfuna anjizibwa. Okuno Lumbuye jali. Elati solo kwa tenga tumubawa. Binje bimoge duwa ko binje mzewe ya vude na Ayogedde. Elanga tuchi alindo kumanya wa wali watufu. Chemua mino kwa tenga mkola. Kwe kutuwe siga. At least mtuwe siga kwa this time round. Solo kwa tenga tunonyezo wenkanya. Omwa miono. Azuke. Elati manjiwa wali watufu. Sala kuwa kwa odieno katono, si mpamvu, si nyimpi. Kaseo kwa tengo funa moko katono, chemba denjogira koko na Omwogezi wa internal affairs. Omukula manjidu wanga jia kubosiminyo. Halo? Kama mde ask. Yeta ato, sivyo te mkama wangi? Mtivye vulu mji, sevo. Sevo, mbande kuno nyako kumsonga za Lumbuye. Ati msonga za Lumbuye, nze nina kachi. Lina yoku info, mbibatu gamba nti passport yali ya guwako, alimu embassy, ya Lumbuye. Ya Lumbuye? Eee. Lumbuye ya manipi ya vya passport vya. Ako kalito kuhulina kwa ikabula ifu to confirm. Chicho ya gara. Kukuduliza story. Chicho ya gara. Isi cha passport. Oba yali ya guwako wa nedu. Ah! So we don't divulge our clients information. Wadenga, muma nyinti government hivere wete nebwete but we maintain professional conduct. We don't divulge client information. Passport zili meka iza guwako. There are so many. Upon the person mwenyini to choose to go and renew. Renewinga, it's not in a breach of the law. So we just encourage people to renew their passports. Wanga deadline for the old passports is about to reach 4th April. So suppose there's anything in March because that's a concern of every individual to renew his passport. Anzi katugamba nti yali aze kulinyuinga ne wamukwatira iyo okulinyuinga passport nga nyuingira wa taxi embassy mune bamukwatira ya tichi mayi nti information yebeli nkinga pake eno ewo era etuba twagala ku information ye na tuna not interlinked to the embassies Ne embassy chekola ebuza muna Uganda oba muna Uganda ne kakasa nti muna Uganda yes ne barua Kamana muwe barua yee viwandiko na viweleze eno okay. Tuweko lako mwema embassy nge ya ataki italiko immigration attache mwema vila immigration attache amu jake viwandike vyo na wate kake chwandiko neva uweleza ne mwanda wapo sakuria ne vijia Uganda tukola paswa ntujiza na jana chikimira ku embassy kapitishimu prosesi ya newe vyo tere chilala Kale, embera bwetyo bwegezako kubatenga etambula mu gwanga ya Uganda ne sakune mawanga gatwetolode tujja gama nti ya bunkenke buli muntu yenna wali ayinza okubanga ali mu bunkenke obwalumbuye kubanga tannaba kukubwako kya mulubaale era nkiddamu naye nga tukyamunoonya era tukyagezaako collecting information on ne wali okusobola okubatenga tumanya wali watufu. Yagala okubatenga mbuuzaako ku maama e Denmark webale okubatenga otulaba saako n'obuwagizi kola omulimu gw'amaanyi maama Rose nno mbuzeebuzeeko kwali mu UK awo sikyakuwuliza bulungi ne kansibenti oli bulungi maama Robina naye ali mu UK ne kansibenti nawe oli bulungi n'abalala mwenna abatulaba abatugoberera mu mawanga ag'enjawulo abatugoberera mawanga ga UAE mwebalire ddala mu ggwanga lya Uganda mwebalire ddala bagamba ntuli wamu ne bannaffe aba NHK Labo Products basa angibwa buloba kumitiana rodeo so kwa tengo batukirira no so kwa tengo bakozesa zeka kalamu de answer
Kulakutuwa nisi yange Uganda. Atakumira mpira bankumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.